Olunaku lw'eggulo twakulaze essukkulumu ng'abasuubuzi mu lufula ya Katida balaga obutali bumativu bwabwe ku ngeri gye basoloozebwamu ensimbi ze batamanyi gye zidda. Temusolooza muziteeka wa? Naffe ekyamazima kiri nti olwaleero tuli mu lufula naye ssente zaffe ze batusoloozaako wano ekyuma ekyo mukiraba. Buli nteyita weesasula gumu kitundu. Bino byonna okubaawo nga direkita w'ekikula ky'abantu awubyayo olubulu ekigere okumanya engeri ensonga gye zikolebwamu. Kati olwaleero tusobodde okwogerako n'akulira emirimu wano Ian Gumisiriza. Nategeeza nga bamusibako amatuge mbuzi okwagala okumulisa engo. Nze tewali ssente zikungaanyizibwa ne zimpeebwa, ziteekebwa, zikozesa ekyo. Ssente zikozesebwa ku kifo era ekifo kitambula bulungi. Era njagala okwebaza abasuubuzi bakakamu. Naye abo bannakigwanyiza abeenoonyeza ebyabwe aboogera ebigambo ebitali mwensa. Iye n'agamba nti buli kigenda mu maaso mu lufula eno kyasooka kuteesebwako mu lukiiko n'abasuubuzi. Bwe baasalako amazzi ne tutuuza olukiiko abakulembeze abo bonna baalulimu ne tubagamba bannaye mukoze enteekateeka ki ezisasula ku mazzi ebbanja limu n'amasannyalaze waliyo miliyoni 78 olwedde ezo zibeera miliyoni 33 kakati abakulembeze abasala ente obulago abaharaani bo ne bagamba nti fe olukumi bwe mubadde mutusasula tuluwaddeyo era olukiiko abaali mu lukiiko ne bagamba abakulembeze nti kyandibadde kirungi ne sako nayo neerekera awo kutwala zino 12 zigende kukusasula ki okusasula amazzi ago. Abasuubuzi bano kati buli nte eyingira bagisasulira 15% nga ne sako y'abasuubuzi tebakyateekayo ssente. Ng'ono agamba nti waliwo ebbanja eribanjibwa ery'amazzi mu lufula eno kyekiviirako bano ssente zonna okuzitwala. Guno we gugenze okugwerako nga wakasasulwayo kumpi kati miliyoni 44. So ababuuza ssente gye ziraga yes ssente zikuŋŋaanyizibwa ssente ne zigenda kukuddukanya ekifo. Abo bennyini abakulembeze bakimanyi okuggyako nga bukuusa. Abasuubuzi bano balaajanira olw'obungi bwa ssente z'amasannyalaze wabulona agamba naye tamanyi lwaki ekitongole ekivunaanyizibwa ku masannyalaze nabo kibasasuza ssente ennyingi. Genda mu mmeme n'onoonya bbiiru z'ekifo ekyo ojja kwesanga nga yuniti emu ey'amasannyalaze mmeme egikyaginga nusu 12. Simanyi kifo kyonna oba n'awalala ewaka we mukozesa amasannyalaze yaka ate ekyewuunyisa ekifo ekyo kiri ku industrial phase kakati abasuubuzi baga nti bbeeyi yeekananye ekituufu naye tenabana kutuuka ku ezo umeme zeebajjako. Kinajjukirwa nti omukulembeze w'eggwanga gye buvuddeko yavaayo n'agoba obukulembeze mu butale bwonna obwa gavumenti mu Kampala ne bw'ekitongole kya KCCA okukuddukanya.